Monteka teka yokuati za kaba vubuka mugwanga, mwanabia ankula kulana, awada vubuka, becha na mkaka, endo kwazo butunda ezuwele ya dalen kumitano, mmuruka gwezimwe, mugombula yecha na mkaka, emasaka, bazisimbe, basa ulo kwe kula kulanya nukwe jambuavu. Alex Kalinzi ntamu ategeze zanti, abavubuka banji bagala nyo kwenye gira mbulimi, na yembe la yebienfu na mugwanga, teba sobo isa kwetu usako yebetaga, ni wawunzi kanga benye gide mize mivi, elange nteka teka yokulimo butunda, ya kubaya ambako okumalawe mize jino. Dana. Okuba kuchibetu saku baya yano kola baya yano kulima na inge simo batawanya yentandi kwa nesanga banji inga baya nabasa wolo kulimira na inga tebaya nabasobozi bugulansigo iyo butunda tuesanzi inga bafuka banji lukwa baya yano kola na inga tebaya nabasobozi bugulansimbo bagwela mkuzanya zala na kuzanya matatu kwekuba kubiriza banonye atayina kibanja wakili apangise tutandikene programu eno yokulima obutunda kuba bukula mangu busobole kubaviramu akasente ataka basobole sokole ibirala mungeri yemu asabye abafunye ndo kwazo obutunda okuzirabirira obulungi obutazeetunda ko basobole kuziganyulwamu nkubiriza aba basobole okufuna ku nteka teke eno ensimbo za foboza ziteka wansi wa miti kukala byanachikola jja kubako togedde muvubuka munne kubanga ya, na yeye nyaje kwa yakotogedde obutasobola kugenda mu maso biza banji bayinzo kwanga bazze wano okufuna ku nsimbo zino na yenga yabaze kuzifuna kugenda kuzitonda kujja mu kasente kamangu bo abali mimu kitondo kino bagamba anti bayimiriddewo mu kulima emwanyi obutonda kone nanansi wabulanga tebachi asobola kuganyulwa bintu bye balima nga kino kivudde ku beyi ebintu ebikozesebwa mu bulimi eyekanamye ngensawo y'ebijimusa mu kiseera kino egula wakati w'emitwalo 17 ne 19 nogenda okungula ekintu nga kiri mulayisa ate ebintu by'okozesa nga bya bbeeyi mbadde nsaba gavumenti etukendeeze ku bintu ng'ebikozesebwa mu nnimiro tulima ennaanansi tulima obutunda ne tukalubirizibwa ku bijimusa ebbeeyi y'amaanyi tubali tusaba gavumenti etukwatireko ekendeeze ku bbeeyi y'eddagala bano era be bazizza nnyo omwami ntamu olw'ettuli abawadde ebyendokwa z'obutunda ne bamusuubiza okuzirabirira obulungi basobole okwekulaakulanya esebo omwami ntamu enteekateeka eno gy'okoze tusiimye nnyo tusuubidde nti abavubuka baffe bagenda kuva mu bwavu kuba tuli bakozi tuba n'amaanyi nga tusobola okukola ekyo kitumanyi okukola naye nga tetulina nsigo era mwami ntamu oyo tumwebazizza nnyo era tujja kwewaayo nnyo kubanga ekyo kyatuwadde tusobola okirabirira obulungi.